twali tugula wo omuzannyo gwaffe Big Jimmy. Big Jimmy twamugulawo ku mukolo gwa red carpet ngoluusi wetera okukola emizannyo gyaffe gyonna nga tukiggulawo lwakuba nti guno Big Jimmy leero gwa njawulo. Big Jimmy tumutaddeko twamutaddemu obwongo bungi okusinga bwe tubadde tutera okukola. Twam brainstorming ddala bulungi nnyo, tumaze akabanga katumutegeka, so n'olwekyo nga twagala okuteekawo enkulaakulana ate mu kisaawe kya Katemba n'enkyukakyuka kwegana approach anti kutubirimu.com. Kati n'olwekyo twayagala tube nti tuteekamu ekintu ekyo ekirungo abantu kye bayayaanira okuva mu Ebonzi. So ojja kwesanga nti Big Jimmy gwe muzannyo ate okukyasinze emizannyo gyonna gye twali twataddeko. Ate twebaza abantu okuba nti bazze mu bungi ne bajja ne bagulaba ate ne basiima. Kakati Big Jimmy be Ebonz tutera okukwata ku nsonga ezibaawo eziba zitrendinga mu kiseera ekyo mu society. Tu waliwo ebiseera ebyo bamalaya we baalinga balina problems plight yaabwe biki biki ebintu byalinga awo byabamalaya baki ne tuleetayo omuzannyo ne tuyigiriza abantu ne tubagamba nti ekintu kino gye kiri ate kyetaaga wetaaga okuwaaba okuyamba. Era omuzannyo gwaffe gwe twakola ne tuguteekamu ebyo ne tugulaga abantu ne balaba nti kintu wekiri ate ne bagezaako okulaba engeri ki gye bakisolvinga. Bingi nnyo waliwo mubiseera awo waliwo obutemu ebyali bigenda maaso awo era ne tubi highlighting ne tugamba tibanange mu society ebintu bino weebiri naye tugezeeko okulaba engeri gye tukola ki gye tubisolvinga how kwegamba tulaga ekiriwo mu society ate ne tulaba ne remedy n'engeri ye tujinza okukikola ki okukisolvinga. Right now ebintu by'amaka bireesa obuzibu bingi nnyo, tufunye problems mu mawulire, amawulire tegayinza kufuluma nga temuliemu omwami yakoze bw'ati, omwami yagenze ne muwala we, omwami yakubye omukyala we yamusanze mu bwenzi, kwegamba bingi nnyo ebiri akati ate bibadde bengalfins biridde society yaffe nnyo ne tugamba nti kakati katukole research ku kintu kino ate tuyoke tukizannyeko ate tuyigirize n'abantu bagambe nti bakyewala batya okuba nti kikola ki kibaawo. So Big Jimmy really tufokasinze ku family life n'okugezaako okulaba nti abantu bewale batya okugwa mu nsobi zino ezitandisa okutuswaza kubanga abamu kakati bitandise n'okugenda ku matv nebyonoona erinnya ly'omuntu. So n'olwekyo tugezaako okulaba nti tutaasa abantu mu nsonga ezo kyetuva tuleeta Big Jimmy. Naye manya abantu beebuuza nti Big Jimmy kakati awajjira waatya ekyo ekibuuzo Big Jimmy yaani, Big Jimmy ajja atya, akola ki, akola jangu olabe bulabi muzannyo olabe show ya Big Jimmy olyoke otegeere Big Jimmy kyeki, akwatagana atya ne family life. Okay. Uncle Sam, abantu abasinga scandal ezaliwo bano ba Paulo genda ne Mone bali balowooza mugenda kuddiringa naye tolaba waleese omujiji omupya ekintu ekyo munasobola mutya okukikuuma nga kiri ku mutindo nga luli bwe lukyali mu biseera by'abashaka ne Barnabas. Kwegamba Ebonz first of all is a family, so n'olwekyo mu family abaana kwegamba obaako n'ebintu byona kwegamba kakati for example kangambe kankiteeke nga kugwe w'obeera eka ewuwo mu family yo obaako ne your life gy'oba olivinga and so on. Naye ate manya nti kati ffe tuli mu out mu public ate bammembazi baffe bonna bakola amawulire. So abantu kati nga ekyo kyobadde ogamba ba exaggerating ekintu ekitaali gundi nnyo naye kantu kaali katono naye nimba exaggerating. I'll give you an example nze personally gye nafuna nali ndi ku nsasula kano ka parking
aba multiplex kakati nyimiride no nabana abavuka ababa akyala kati nsaga mukati wange tusaga tusaga oluvanyuma wetu amara nendo kakine mu sente ze daagenda nkeera mu mawulire nga bagamba nti Dr. Bosa yabadde negotiating parking fee kwegamba nebakizimba mu ngeri eyo but we've learned to live with kwegamba muli omu kwegamba bambi that is how probably wa reporting abwatyo wajja okufuna ba customers basobola okulaba so no Rachel ebyo ngebintu bya Paul bye mugambye babi exaggerating bo exaggerating but still ebonds eri ku musingi ogwamanyi we have been ebonds ebadde okumala over 40 years miaka ana ne nomsobyo ngebe ngaweri so no Rachel obuntu ntobutonto no bono bogerwa gwe tebusobola kuchiyogumya ina foundation strong foundation dia zimbibwako yo so to omuntu tayinza kugamba nti ekika oba ekika kya olugavi oba ekika kya gundi kijja kuvaawo olwokuba nti waliwo bakyogedde kuwe batuba bwekiti our group is it's a family in a foundation ya manyi so ebintu byonna byonna ebigwawo biki biki bigwawo nga ebintu ebigwa mu family naye yo family kika kyo kiba kisigaddewo era kijja kubeerawo yes so ebonds tekiyinza kugitawanya ako nakamunakatono ate mu family mujjamu abantu abapya abaana bazaalibwa and so on tovolaba nti we are bringing in new talent ebonds eriwo ku developing talents z'abantu abantu abalina potential abalina potential kune tubakwata kwati nituyoka tuongera okubakola ki okudeveloping talents zaabwe so no Rachel we shall still be bringing in new blood abantu mu ngeri eyo yes kakati abantu bagala okumanya kitufu Sharon ne pote bagenda kudda mu ebo nizo batu balina batu wauli ake mabega ko era gwe kenyini n'abalala bagamba bagenda kaba mu kutua neba komawo akiriwe kiti ngabwo enkugambye nti ebonds it's a family omwana olusa inzo okugamba nti tata kamala okulaba kagundi kano ka business kano lako kajira okukola nti kankole bwenti naye ngaate mwana wa kika nja kuwa example nti we tugenda e London ba na kawunde jebali and so on tukwategana bulungi nyere bwetu ero kwikamba they are still ebonies so it is a family so they are part of the family kakati yes kati ba echa Paul kanchi kakase bulungi abantu necha Julie yazala in most cases Bungereza and so on but lokuwa maternity leave ya mwaka nga gumu no mchoyo maternity leave Julia yazalira bweru she felt that she could have omwana wakule because ebintu bya febino biri so be taking a time big take consuming a social gundiyo buli nyenyenyo kakati yayagala okuwa mwana we time she's still giving her tanaweza mwaka so she's still giving her child time but we're in touch with her and she's coming back. She'll definitely come back because she's part of the family yeah, she's part of the family but only kati Paul omanyi ebintu byaffe gobera mu katemba nze kandi nganze nyizo kugamba nti for about 33 years mbadde sifuranga ko kintu kyebaita leave ukiraba nti oba oli involved our industry is so involving naye time otuka nogamba nti ntomanyi since siri involved mu production zino zebaleeta kangende ko ntandike ko ko ebyaki ebye waffe ebyawaka ebyekika nabyo he has got a private life and so on so olwokuba nti productions ze tubadde tufulumya ennaku zino zibadde tezimu involvinga yasaba asobole okugendako for leave
asobola kubera ko for leave asobola kutereza ko kubya waka because he has also taken long ngana yetafuna leave we yotafuna time ya fe iba sutubera so much involved tubera na time tono nyo okubera na abakina abantu abawaka nokumalirize byekika abantu Paul Musika yasikira tatawe kati abali ne bintu bingi nyo byokutereza then he will definitely because fe ebony because once you are an ebony you're always an ebony for us ebony is a running ila kumusingi kwa family we are a family yes so no Rachel yagenda Rockman Productions uja kwesa nanti nangi walu production jemba nga city involved walu juzi nagenda walu nagenda China nebasigala nga bakola walu wo juzi wenagenda India nebasigala nga bakola kubo kubanti na DC nachi na DC involved mu production yali ekoledwa so no Rachel that is how we move but we still remain ebonies and we still remain in the Michibina. Era Paul wetuli banga tuli na production atera ngemu involving and requiring his gone his presence we will definitely call him back okay. Yes kakati abantu rumors are spreading over the weekend Olivia no kwetwala bi Olivia Olivia yo omwala go yagala mama wate na ino no yagala bakuchaze Deo mwala. Amanyage ya nyamato. Kevin Namulondo. Mwala. Muganda. Ye Kevin Namulondo. Yes. Omwala ye Kevin Namulondo. OMG bamita Brittany. Yazanyanga Brittany. Atugambye muyaze yaze mu kifo cha Julie Underwood. Kwa mumyofunga ye gabiti. Nedda. No. Fe ngabwe nkugambye nti we are family. Omuntu abera to replacing anti ono tumu replacing. Bange kifo kye kibawe ekiri. So we don't replace anyone. But tuongera okuteeka mabana. Nok developing a talent kakati ngoyo twa mulabanga ina potential iyo talent tujonge doku developing nokujikuza buya tandisa kujja mu limelight bulungi nnyo nabalala bonna we batandika ne Barnabas naye naye bambi bwe yajja mpola bwatyo okutuza yani nze nange kamwa kwogera nzi natandika okay nasoma bya accounts ne ngenda mu accounts ne bichi eventually ne ndio kan taking in deciding ngende mugundi so ni nangi talent yangi ne bagenda ga ebonze gende ji developing paka wentu sewano so and so there's no any kind of like replacement it is just that oli abera ne chitoneche abera tubera na ye waba alina cha chimututeko okumaliriza nagera na chimaliriza but we still remain as ebonies oja kwesanga nti nabantu ba members abamu abali ebweru Sabrina mbajukira mu that's life mwatu Vicky wetukenda wetu traveling zinga tugenze ebweru we get together ne tukola wakantu nto akatuno tuno era katukola chi akatugatta so there's nothing like replacing someone mamu chitunulira abantu we bachitunuliranga abantu we bachitunuliranga naye foha si tetu chitunulira kona akamunaka tuno fetu mu developing the character eye era jajjo kugenda nga buildinga atambulire ko yo mulaini eyo so but of course bo muliomali nokutunula mu ayiza kukufana ganya nakanti unafana nyewe mukundi unakoza that one somebody is free to say that but as ebons for us omuntu tumuyingiza tumu producing la mu line feje tuba tulabye nti kino ajja kukijayo bulungi nyo na atambulira mu line eyo and so on. So tutunulira nti kakati ono abe azanye mu ngono no. Okay so bafani ba Julie tebaba mukwela li
tebaba muna kwera likirira na kwe na kantu konna konna. Britney is another person tumuproduce inze mungeri ndala nyo era mujja kumwagalira yo mu line eyo. Julie wanaba maliriza bambi bya family ye mwana we and so on. Bwana bazera mugundi ajja kubanga following line ye jitwa mukola chi twamtekam Barnabas wetunaba tumaliriza I mean wanabanga production tuji ngewandikidwa nge involving mugundi era ajja kusigala mugundi ye mulina je tutugenda kunonya yonti Barnabas mulala ntoba chi and so on. But nay tuja kubanga to developing a talents tugenda kubanga tukungera kula chi okuziya. Okay. Ngabogambye ogenze ndo ogene mabika konti bali baagenda kusinkana family Dr. Bosa bona agenda dio kusinkana family yo kagamenti wane kati mbivude muna nikampumule muko oba nkoma umwaka guja. Of course zenja kwa I also take I mean chocho abana bakuze abana bakuze and nangi nkolachi nangi ntambula I'm okay time wogabamin babana bato bebali no kujje wango okunda banga ngenda maso nga nkola kubanga mbakuziza they are all fine they are doing well and so on so no Rachel kati atibo bebali no okukola chi okujja ate ne kirala ate wombera mu family olusi ate ticheta gisa wabawo mwana ndi kakati ka pre kambere muchi mu byobugagga bya waka bibenti bichi bitambula nabali nabo basubulu kubanti they enjoy no babanga bachatambudde keringo banga bali ludda wa baba bali ludda wa ebintu bya waka nabyo bikola chi bitambula so wote kokuba omwana ati nokola chi okuba wa waka ali nokubanti are making sure ati ebintu bitambula so no Rachel I'm around I'm around okay Nabo mafunya abana abapya teka teka cheze muine mpya sofa kuba twala byo mujiji muto ogusinga yes andi kakati ekitundu bagamba anti right now oba ekitundu nsanvu ku kikumi aba basinga bakola ki bavubuka so abavubuka right now this.com bebacha asinzo kola chi bateke baina population inene nyo okusinga abakadde abamina bakuze so no Rachel tuino kutapinga nyo bavubuka abo that is why nafe tulesemo abavubuka abasinga ko omulembe kakati gwa abavubuka that is why tulesemo abavubuka abanjiko okusobola kuba anti tutapinga audience ya fe abavubuka abo abana tubasomese tuba mentoringe kubanga.com yetabuse ebirina ebintu bingi nyoka tulina okulaba nti abana tubawumba wumba still ne tubanga tubateka mu line entufu. Okay. Dr. Bosa akatalike kakatono gunjo oyo Olivia mwamujawa yajja buzi mwamunonya mwamusanga watunamulaba kitone kyekikyekyi no Olivia yajjanga abalala we sometimes audition fe engeri jetu first of all tukola auditions ne tulaba abantu abalina potential kakati ne tuba taking on kakati ne tuyongera ku developing talent eyo jetu batulengedde mu bo abalala olusi to supporting ayo ne tugamba nti kakati tugende tunonyeko netugenda netunonya yoko nga tulina particular character je twagala but in most cases we do audition so case ya Olivia mzanyo ya Kevin na yaja netu audition nga tutawo omuntu alina yaja nga abalala bonna then netu developing a talent ye netumuwa gold and she's doing well it's a matter of I mean nga wentelo kugamba bavubuka nti it's not only just the talent but also the passion into chintu chagala echintu no chiremerako
and so on. I mean, Olivia, yeah, Olivia, at one with Olivia, Kevin, Ichintu, about the Aulis about producers, be Chibamugamba Kola, Atacha Gala, Ate Nabanga, Ali Medako. So that is why she has managed to be successful. I mean, she's on the road to success. Okay. Hey! Nienda celebrating 33 years. Ochite gali. Ochite. No, atenga nchita kakati obanyi katemba kichintu chota iza kumara gatagoto because the talent. Talent, we are born with the talent, then we shall die with the talent. It's different from ebintu ebirala byonna byonna. So yes, that one you can retire banga wachisomera busomera twachisanga kukuno kunsi. Na ye talent, you're born with it and you're definitely going to die with it. It's a waste okubantu kale ojireka mukubo no ta going with it up to your graveyard. So nze mwindi, but I'm celebrating, I'm thanking God okunkipinga mu katemba for all these 33 years. Nga mu appreciating nga chenkola chi chenkola. So no Rachel nchali muto ni nchali muto temo nchali muto dala era nchali na waka. So chocho chitake ku record. Anyway, on a serious note, nja kubanga celebrating 33 years. It's going to be a screen night show. Gentumye Legacy of Dr. Bosa Muchikadde. Why? Kubanga mpereke duako abantu bange ababadde abasizonize nga Afrigo Band, Ragadi, Hajat Sophie, Gunde Hajat Sophie Dantongo, Bantunga, Grace Nachimera, abo nabonna bajja kubanga bampereka.